Manyi kati week kadima kankubude ebintu nze week nsule naku 3 ku fulo nga netekera kitalya mu week nyambala matayi emirundi 2 okiura kati that is my chi fajini tuzise bukulu naye twakula ebyo betukolaki kati naye nazera buli muntu nenegabonekaye kaye mu suit ne bwete tutere okuba naddala nga nabadde omanyi nabadde nze kuyigiriza abantu kubika by'ebyenyanja oba nawe nkuyigirizeeyo anedda ngamba mu nsi wali ebyenyanja bya mirundi kati kaongereza eby'emirundi 2 anedda nti ngamba waliwo engege kankunyonyereko nedda tofayo waliwo engege gena nekola wesi mazi nebanga eyogera gekola engege wejekola noloza ntegenda kuva mu eddobozi kati ate naberawo dolphin ekika kyenyanja kyebayita dolphin kikola omulundi gumu ne kivaamu sound kati kadima waliwo abantu abamu aboogera n'ogamba eno ngege oba dolphin okugeza kati kadima omuntu n'agamba nti Bobi Wine tali mu big firi kati oyina kumanya ono ngege oba dolphin wama kadima osobola okukkiriza ekintu ng'ekyo Eda chikabiri mwasatu mwenda zimazo kuita kusawa Uza kadima Uzi zati Omuntu wagamba Bobi tali mu big firi Echabo Bobi no bali mu big firi batali mu big firi ndoza yamu Andi kati nenda steba ndowooza nga achogera oyo yachogedde kitagala kwogera amanya g'abantu password eyachogedde yagezaako okuyimba ne bimulema actually gundi ono fresh daddy yani oyo fresh daddy atamusinga kuba ye yagenda ko mu studio n'aba recording artist ye yagezaako ne birema nekakati nagamba nayimirira bulungi nnyo ku TV nagamba bannange Bobi Wine ne mucho musanvu nga muyambye tabeera ko mu big free takola kati oyina kumanya Kaye omuntu abayina endowooza ye bw'obola banga tekyakusanyusiza gamba nti tekyakusanyusiza kati kadima naye ate oba toyina mu abuse nedda tomu abuse nze okugamba kati we bagamba nti ofaananye engege anti kakati abayo kati bajja omanye ekintu kye bayita cupa ddebe wali owuliddeko abasajja abatamuza amacupa waliwo oli ayogera kati wayogera ng'ogamba cupa ddebe omuntu gwe twogerako Bobi Wine yali abatolinzeeko abantu aba akuterebe bajja omubatolinga kubanga yali kinga awo mu entertainment wikiyeta bayita be bangambye n'okungamba nakibagamba luli ne muwakana mbanzikyukiza mu 2020 bakyogera batya mu 2005 yali Resort Beach niwabeerawo Battle of the Champion ekyo ekigawe we kyava Chameleone n'abatolinga Bobi Wine kati sheyo yaggwera mu kwekyanga ne tubatwala emukono Chameleone omanyi Bobi Wine ayina ekintu kyakola yakuba freestyle yaddiranga oluyimba olu n'aluterekamu freestyle ate kati engeri gyeri battle ng'akusomooza n'akujerega Chameleone n'ava ku stage kati ne tudda ne ku battle ya Bebe ne Bobi Wine zonna battle nga woziraba ebbiri Bobi Wine yasemba ku stage zonna nga weziri kati ye muntu yekka yali abatolinza abantu aba babiri kati olaba omuntu ng'ayimiridde n'agamba ti Bobi Wine tali mu big firi ogamba bugambe cupa ddebe eno ngege oba endowooza ye anti kadima bwe tuba twogera bw'osirika tekitegeeza nti oli musiru bw'ogamba nti kino ekintu kinaako bumanyi tekitegeeza nti oli musiru ebintu ebimu lwaki gw'olowooza ayicuza abantu bazipima kubanga bakizuula waliwo aboogeza cupa ddebe kati omuntu wayogera ebintu ebitakwatagana olina kumanya nti ono ajejemba oba kati gwokola ki kati ffe twogera tusomesa ggwanga waliwo abajejemba anti kati kadima tuli ku beat tulina kuyigiriza abantu omuntu omulaba nga agambye ti Bobi Wine tali mu big firi kitegeeza agenda fuula bannayuganda abaaje Wisdom Kaye wetambudde mu entertainment Kutoina bo mujamba sajja bano banene. Ba big 3. Kwanga bebe kuru ye nagamba alinga Livingstone kasoziye tayina message tayina nyimba ntufu zikwata mitima na ya ine dovoze dungi wadayimba meaningless na ye munene nti he's a leader yabana he can lead Bobi Wine and Bobi Wine ne yenyigawo. Kati Bobi Wine ate ne Chameleone ate botoswa na begeza kubanga Bobi Wine nagamba nabiye basudde. Agana imbe nakwe numa ensende nyiga na yene egumye chikomano uli amwe ekyo kuyiga. Timuna babajjo nga avuga wisyo bafodi. Nenga ine nakukusiba kano twali bangi ne tutandika okukola nokolereka webe nokolereka moja. Nti Bobi Wine owulira katono limbo lugeza atyo kufunana. Bobi Wine alinga basudenti nalabye ekiwafu kisimba n'amaala na oli alite kyo no mwafuro abasudenti. Dola Bobi Wine
mu message ye Bobi Wine yadda mu ngato z'abasudde tulina bo mujja mu music wa Uganda kugamba olabanga kyecho Chameleon tulina bo mujja mu ngato za Kafeero kati yogera otya oli agamba nti Bobi Wine ngamba kikumi mbadde kugamba nti Chameleon no bato mwagala nga Chameleon yakutama wade Chameleon w'emyalimu naye asigala ye Paulo Kafeero Chameleon ayina empisa embi nga Paulo Kafeero ziyakolanga yayiwanga ebivulu yarwananga ati yalayina talent tibebe ku tulina bo mujja ku mugenzi Livingstone Kasozi yikatani gwe tugeragena yakuseba takati mabana abanene boka yani gwe twantende kuseba takati Chameleon Kafeero Bobi Wine basudde bebe ku Kasuzana ani awalinga seba to wo mutindo mubano ani abadirira anedda gundi Lutalo ka David Lutalo omutindo gwe tulanga muzeyi friend sebata nti abayimbi aba abana tulina bo wala mu ndongo yachi ya Uganda era ne public ene manya nti bulezi ja ku radio enene ngeno nenjogera ku Kaye ekibwadde simwagala abantu batandika okuluzinga ku credibility mu byenjogera newe nzija nenjogera ekirungi ku Kaye wadde simwagala nga yakikola kubanga record tekoleka bebe kulu akoze record lenyiga mu basajja abo talina muziki yayingiza olukujju yayingiza olugazigazi na lukabwe kamwe ndi mwana wa minister neto ina bomugoba mbagezi era wali bebe kulu mu banene ba Uganda akola ki mbegi freeway kato ina bogamba ati ate Bobi Wine tetaga na discussion because Bobi Wine kyakoze music industry choka Bobi Wine okujja Chameleon ayina talent Chameleon okwa Bobi Wine ekitibwa musical Bobi Wine akoze nnyo that guy has been very hard work nti musajja otayina dobozi ngali ya Chameleon naye olwa hard working okumanya baita entertainment okumanya celebrity kwanga Bobi Wine is a true star bwema mu defining anti sitata amanyi Bobi Wine amanyi obusobozi webukola ki webukoma kakati Bobi Wine ne Chameleon tesobola bakomparinga kubagamba tebali mu big free eyatogedde ndoza badai no busungu ku Bobi Wine ng'omuntu naye nga Bobi Wine is the fundamental foundation of the Uganda music industry n'abaana balese Firebase yona gyolaba gali manyiga Bobi Wine by the way ompulya bulungi nkugamba nti tosobola kujja Bobi Wine mu music industry ng'abayimbi bokka balese basiza maani batulu maani bajjajja nana njagala kwebaza Cindy yakoze post n'agamba nti bannange nze nebaza Bobi Wine ekisooka bwe nakola naye oluyimba Dairema lwantunda e Jamaica siwoka ne mu region endala kati olaba omuyimbi nga Cindy webuuza bali boyogerako waliwo omuyimbi enkana Cindy asobola okukola kubanga kati tudde mazima Cindy wayogera posting eyo n'agamba naye ebyaddala mumpaana nti nnyimba naye yali Bobi Wine oyo gwe mulaba oluyimba lwe lwankolera breakthrough yange ku international platform okiwulira ekintu ekyo Kaye nze nakula ndi mwanda matoka ajogere ku nakula njigidde kulimba na Bobi Wine okwambala akapiira tosobola kumanyira Kyagulanyi music industry mukatonda mugulu kayinga sindo sibi akojogesa ngasibi yagala basaba kimumo ekuume ng'obulamu bunyuma naye nga bumpi nnyo asiko Bobi Wine yayigiza okuwa omukazi ekitiibwa yagamba oluusi tuba neggulu mweri ekivubuka bwali ndobanga mpasa bulala n'oyo omukyala goyina ebbali abakukeneka olw'ebyo byalaba byokola goyina ewaka akaana kange kasalomu akato kyenjagala bakayisemu bwe mpisa maama waako kati kabebe Bobi Wine yakuyigiriza okuwa abakazi ekitiibwa kubanga yalonga kitiibwa ate oli yali wa business oli wa business soka bebe yokusala kadimu ndimambanga nako oli yalese mbadde mugamba nti Bobi Wine gwe munyumba mumpulirize bulungi Bobi Wine ennaku yannuma nalinga mpangisaawe makindi ngandaba Abitex avuga emmotoka nga mwegomba mpuliriza Abitex najja nagamba nti bajukane ziguwegomba nange nkwegomba wakati olina buvunaanyizibwa bwenkola ki yagamba nti buze bwe nali omuto nalotanga bingi okuvuga amamotoka ne sente nyingi nga manyi birimpa amasanyu mangi naye nkizudde byonna kwerimba nenzijukira ebigambo bya muzeeyi nti mwana uli agomba tukadima nkusomesa uli mwana wange obulamu kyabbeeyi ne bwofuna akatono wulira akatono kaba kamuwendo bobanga okalya nosobola okwebaka kanomanya abagagga bali emulago bofuna ekikumi kiye ekikumi omayisa wazimanya mukwano gwange akyusa omusaayi okimanyi namukwano gwange akyusa omusaayi bajo mayinda okubya kodi bannange bajo muretinga wano mulengeri yatukubyemu kodi bajja akubira ddala kodi sebo naye bajjo bwoba omukazi ekitiibwa gulono wandi muyisiza bulungi bakazi ba bizigo bakugamba omukazi Bobi Wine yali ategeeza maama Solo ng'ategeeza Zuwena
ngategeza zania ntibogera ngane bakwasa n'omukazi nga mukazi w'omufumbo muwiti basigamba abantu banekolera jange nekolera jange yaliwa ngulogo nga ne gulogo nekolera jange bajjo bayibuli egamba tuli ku radio bayibuli egamba omukazi gozaddemu omwana muwenge ekitiibwa kakati golina mukakafujindi namuzalamu yavaayo twakola didi ene buli anavaayo gwe bazaalamu walo neyaze nga aletedde omwana wa Kaye yamuzalamu walo yandetedde omwana bajjo bakuletedde omwana wa Kaye nga Kaye yazaala ebweru nemugamba tumala mukola DNA Kaye wazaala ebweru muntu nakera okujereka Roja simanyi Roja kati mwe omaika dima woba tewalaba ku muyimbi nze nalabako Spice nga atandika abo abaana bava ennankula ebyo bazawe mwete ennankula wali otuuseko bayitewa mu kiwunya si mu kiwunya wotuuka kweri yote ennankula bi noyingireyo mu ghetto mu kiyaye nagenda mu kiyaye nenvaayo nga t-shirt gye nali nyambadde nga nisibye ku nnyindo era nenewuunya omuntu ayingira atya muzigo gwe nga layini waliwo natuuka nga layini y'ennyumba neno layini y'ekyengulu nga tomanyi ngeri omuli gyayingiza kitanda so wolaba omuntu ng'akutta omuyimbi n'amugje yebayiro enkuuka yakomyewo enkuuka yakomyewo nenatugenda kyogera sebo Ssaabasajja gedde wano nti Eddie Kenzo asobola okulaba nti nno talina buzibu na gavumenti naye ate yo gavumenti ng'erina obuzibu naye lwaki nti balaba alina ettutumu n'aba abantu kati baba batya bagamba Eddie Kenzo ono bw'akeera enkya neyegatta ku Bobi Wine tukoze tutya katumuteeke ku Sereni Suits ayogere bitakwatagana agwemu vali ekyo nno kintu kikulu naye mbadde nsaba nze ntandikire wano Federation yagenze mu parliament ne uma negenda mu parliament ekyennaku ekyasoose okubeerawo nempanike emikono nenga ne bannaye abantu bamanyidde abayimbi be Uganda tosobola nakikola Diamond Platinum Tanzania minister yajja okulaba Diamond Platinum mu office omuntu nga BET award winner nga Eddie Kenzo nodira Chameleon East African finest bashiba baani bazze taye bw'obaani n'abagamba mugende waliwo komiti ya ICT munyonyole omusajja ne gwe bannyonnyodde nga ne bye boogera tabimanyi nagambako mukwano gwange minisita Mutuuzo yakubako wano essimu era baawuliriza mutumidde namugamba omanyi problem eri wano nti kati gwakulembera ebyokuyimba naye wallahi toweefubye ekisooka tewayimbako kale era n'okuyimba tokumanyi n'ebyokuyimba tobifubye ko bimanya era kyovola apisi Mutuuzo ogenda okulaba ebintu bya excerinzemu nga minisita wa gender byebyo akabaka kuzzaayo musinga naye ng'ate munange oyo yakulembera Eddie Kenzo kani imagine tosobola kusanga mu America oba Zambia oba South Africa ng'omuntu akulembera abayimbi tabeeranko manager b'abayimbi takolanko kivulu kya okitegere kyemugamba kwegamba bakubuuza kati kikyokulembera now nekyo ekyatutta abayimbi bagenze mu parliament nga bagezaako one Hildaman yaleeta ennongoosereza mu tteeka lya copyright kubanga ettaka lya copyright etulina e Uganda weeriri naye ekizibu implementation ekyaganye n'ebintu ebimu ebirimu bayagala okwongeramu ebimu for example nebaza Silver Kyagulanyi yewe yawa recommendations mu writing by the way ye muyimbi yawandiika bwati nagamba bino ebirowoozo byange ekyasinga okunsanisa ku Silver nenga Katonda bannange yatuwa Silver Kyagulanyi yateekamu nti music industry tegenda kuterera okutuusa nga Uganda tufunye kye tuyita copyright board eno copyright board yesobola okutuula nebaga amateeka butya sente z'omuyimbi wezikuŋŋaanyizibwa omuyimbi adifendingiddwa atya nti kati Paulo Kafeero abaana be bandibadde tebabonaabona did you know nti Michael Jackson mu nsi yonna buli mwaka akola million ezitakka wansi wa 10 $10 million music we ate nga yafa actually Michael Jackson omufu asinga value Maisa Semakulu omulamu Chidem Michael Jackson yafa asinga abayimbi ba Africa bonna ngo jeka ba Nigeria n'aba South Africa aba Uganda bonna combined nti Michael Jackson yafa ati kize government ya Museveni yakola bweti twagenda bino byonna byolaba ba Eddie Kenzo batambula mu myaka 10 emabega womugenda ku Facebook page yange
omugenzi Philip Kawesa yajja ku National Theatre Andrew Kawesa nalinze Lusini Judith Babirye ne Silver Kyagulanyi ne Bobi Wine twatandika mu Hotel Africana meeting ena lisina na jibaamu nga ntudde Judith Babirye n'agamba yagamba Bobi Wine nti omwana oyo mulaba atuyambyeko mu gospel ngano nkyasoma mbadde nsaba jatule wano mu bye tuteesaamu Lusini n'agaana ko Bobi Wine n'agamba Lusini mbadde nsaba Babirye nga wayogedde oyo mwana jatule wano tumwe dakiika 2 ku bye twogera twebyateesa ezali dakiika 2 ne Lusini yali yangoba yangulya n'ekyemisana n'enjogera 1 hour olutalo lwa corporate n'okutereeza music ebintu bibiri byenjagala okusaba nga ntandika nze Uganda Airline we yandeka ne bagamba nti endese ne badya details ne basitaya ku website yaabwe nali ngenda bawabira actually tukujje no Katumba Wamala okuva ku kintu ekyo n'okugamba nti bampadde ticket nya but ekyaliwo kyali nti nze nalina karisiti kayenga nyinga ne motoka yange nga najja sawe mu kitundu kayale bagamba natukasa kitundu ne kyatwala Katumba Wamala ne Uganda Airline mu buntu ne tukola meeting ne banetonda ne kiggwa Rwanda Air ekyabaddewo nabadde mmanyi nti bagenda kukola statement nti bagenda kukola statement just bagambe bugambi si kwetonda just kugamba nti bannange waliwo kintu bwesi ne bwesi kyabaddewo anti awo wenyini mbawuliriza aba Rwanda Air tebamusokodde nnyo anti nedda ngenda kikunyonyola Kaye Wisdom obanga oyogera naye amateeka agafuka aviation nga manyi kati wuliriza kadima ennyonyi weekutu singa nva wano nengende Bungereza nga sina visa nentuuka bwenti waliwo enchekingira in ne bakizuula nga sina visa ebintu biri happeninga ennyonyi endeese basooka ne bagiwa fine eyo yennyini endeese ate nenzizaayo gyenzije bwemba ntuuse wali bwe bankooneramu we baba twana kunkooneramu buli akana akantu kadima kankyogera abantu bakitegeere singa nzije Uganda nemba nga wali ku kadeske bankooneramu stamp tebannankooneramu ennyonyi endeese yeeba ekyaninako obuvunaanyizibwa w'ogyeko ennyonyi Interpol okiwulira actually ekyo volva nti ku kisaawe awo wabanga no Manziland abantu abakkirizibwa okukwata omuntu ku kisaawe eba Interpol na immigration naawe ebintu bibiri mbadde nsaba n'obwetowaze nti bannaffe aba Rwanda Air just to issue a statement naye bagaabuga banne waliwo ekyaguddewo but we are sorry about this and that ne kiggwa kijja kutukkakanya emitima ekyokubiri nina ekintu kye ŋŋamba abantu nti waliwo kadima abantu abataagala gavumenti eno nga bali mu yo era waliwo abantu abataagala President Museveni kubanga Bobi Wine nga superstar kubanga Bobi Wine ku CNN bamutaddewo Uganda's pop star ekigambo pop twasooka kiwulira nga ku bantu ba Michael Jackson ba Prince abayimbi abo ba pop star bamukwatidde ku kisaawe nze singa njagala nga lwaki manyi ngamba abantu nti bagala Museveni tosobola kucreatinga scene eyo ku international airport kamera nga bweziri bannanga okujjako nga toyagala Museveni kubanga kati twagenza owunzika ensonga yange bannayuganda mwenna sagala kuddamu kulya muntu avuma Babi Kyagulanyi oba Bobi Wine bannayuganda mwevume zigenda kubeera hadimu katono ti Bobi Wine yabagamba nzija n'atuuka ssaawa 4 ne bamukwata ne musigala nga muzinze mikono poliisi yakola bulungi nebaza Uganda police nebaza amagye ekintu kimwakola mwatukubira pass naye tukyali bebafu kakati ate bannayuganda njagala mumanye ekintu kimu nti Bobi Wine si mukozi wammwe nti omwana we temusobola mugana kulya kanyama swimming ze nina abalongo basomera walikwa ne somera abana basomera bade ngamba nina abalongo swimming ze compare kuzale ku subject naye mu birungi be yabakoledde mwaji ndi ku radio y'eggwanga mwaje mu kimu kya swimming abamba kadi basibonna mulekerawo kadi ngenda kukamba mulekerawo okulowooza nti kayo abali mu struggle ina kuba masiikini Bobi Wine we yalaje okubalwa ne yabagamba nti nwanirira mweze ndi bulungi naye mwagenze ba alien propagandist ne mujawo omulamu ogwabadde gumukomyawo kubebaza ane mugifula topic Bobi Wine si masiikini si mukozi wammwe bannayuganda mukyali bebafu kati mba mwebase muleka abantu abasobola Bobi Wine nga balina kye bakoze mubawe credit
Atene kati obuzibwe muyina mwagifudde topic swimming kati babi kye kimugana okuga babi yabadde akulaga nti wadde mmwe betulwanirira nga bakutte bba wange jeke ne muzinga emikono omwana wange alina obusobozi obuuga omwana wange alina obusobozi obuli ennyama kakati bano abantu bannayuganda balina ekizibu nti muli temwagaliza mulina emitima emikyafu mwagala kulaba Kaye nti musitoga Kaye atambuza bigere tebagala kulaba swimming kakati mwekwasiza swimming is it swimming can it be a national topic ku kintu omusajja kyabakoledde njagala mbabule bannayuganda nti Bobi Wine is a sacrifice esaddaaka nti yewe aba wadde tekyetaagisa Suubi tekyetaagisa Chairman Nyanzi tekyetaagisa Johnny obate kyetaagisa family egenda ku front kitegeeza nti Bobi Wine ne President Museveni we yali mu Nseko ya protectinga abaana be bajje n'omuhoozi Banatasha n'abatwala student n'omukyala ye najja n'alumba oboti timujje muneka Bobi Wine tulina abaana wano okuduwinkinga abantu okubuzaabuza abantu buli muntu alina kubeera mu struggle Bobi Wine nga ye head of the family tumuwebaza ekirabo family kyetuwadde nti yatulwanirira naye bannayuganda banyiiza kakati yeni ali mwekola bweti ekola propaganda emale mu kyagula mnyama kwane Moses walo mu Bible Katonda yagamba Moses okutwala abaana ba Isiraeli okubajja emisiro batwala Isiraeli Moses bwe yatuka mu kkubo abaana ba Isiraeli ne bamuvuma mwera Musa bali benyota nge baluma Katonda enyota neruma abaana ba Isiraeli Musa nakuba omuge emirundi ebinga Katonda mulagidde gukuba murundi gumu na buso Katonda nagamba Musa lwaki omumanyi nagambye kuba omuge omurundi kiki gumu bano kibali mukola nti bali mu kuvuma kyagulanyi bamudiverting ave ku mulama gw'okununula eggwanga ekitajja kukola kikusobola ekintu ekyabadde Entebbe mwe bannayuganda mwe bawumba tuutu temunenya Kyagulanyi yakoze paati ye era oyo mwana mulina mukwatanga katika kibiriiti temulina kukola ate